Omwana namugambye ne madamu naye alimba yaligenza okugenda nga ndekeddewo kinatandikirako kati ate simanyi oba nsuke kulya ki oba boga yaweddewo banna ogenda n'obeera waka wano ne wakutama n'ogamba kati nsigaddewo. Hello. Yes. Waliyo omuntu? Eriyoza omuntu. Ani? Nze ekifaananyi. Nze ekifaananyi. Ekifaananyi? Eh. Hey! Semakula! Semakula. Ate wakomyewo ddi? Ntuuse leero. Oli safa. Ntuuse leero. Akatebe. Semakula. Nze ekifaananyi ne ŋŋamba ate olwali ali awo wabweru. Era kulikayo. Nvuddeyo. Kulikayo. Nvuddeyo. Babatumidde. Bali batya? Balungi bazibu. Kibaki ali atya? Eri ensi. Magufuli. Sebo Tanzania ya Magufuli. Tanzania ya Magufuli. Tanzania badogamba Kibaki. Omanyi amanya g'abo abasajja. Ate ne Kibaki gw'oyogerako yawummula sebo. Yabivaako. Balonda ne baddamu. Simanyi bakyalimu obuso. Gyebiri. Era gyebuli. Abasajja bakozi abo. Gyebuli ate ensi ezaabwe ennene. Naye ate n'ekirala abasajja baagala ensi zaabwe. Bana otambula mu nsi n'ogamba nti oba nve mu yange nzire mu yaabwe. Kwegamba ne bagamba n'otambula nti wagenze mu kyalo. N'otandika okutunuulira oluguudo oluli mu kyalo. Nga lulungi luzibu. N'ogamba yii oba ffe tubaweemu ziri ezaffe tutwalemu zino. Kulikayo Semakula. Tuvuddeyo. Bali batya? Bali balungi bazibu. Kati nze naawe nagendanga e Dar es Salaam eyo nsinga kubeera eno Mbezi, Mbezi Beach, ne paka Ipagamoyo, ne tugenda. Magomeni, Mapipa, Magomeni, Kagera. Wali obwennyanja obutini bwe obumyufu. Mumachala. Nagenda ekiko. Moze, wasi ate ati lwaki weesibiddeyo emisana? Sara. Jangu tufunye omugenyi. Ono Semakula akomyewo. Ate mbadde ndabanga tewakasibye. Saasibyewo. Owa. Onyumiriza. Nagenda karaoke. Nange ono yabadde azze Kalooli. Kalooli. Wangi. Kulikayo Tanzania. Mwana tuvuddeyo. Bannange Tanzania anyuma. Mpozi kati president waye yani? Magufuli. Mani? Magufuli. Naye atereezezza eggwanga lyabwe. Bw'ojjako okutereeza eggwanga lyabwe abantu baayo kati balina engeri gye batambula bakola muva ku bino ebyammwe. Nze kinyumire Tanzania. Bakola safari n'osanga baasi nga zitambula abali mu transport service nga bakola ssente bakola. Bino ebyammwe ebyawano bino ebyammwe mudda wano abavubuka ne babeerawo ne batuula butuuzi ne batayagala kukola. Eriwo bwe bakola ebyo ebyaludde ebyaki ssaawa za waggulo buli bamu bakeera mu mirimu oba mutono gutya naye olina kukeera kukola. Okimanyi nti Magufuli atambula ku street n'agula n'amadaafu n'anywa amadaafu. Amadaafu aga. Anywa amadaafu kukuba kwennyini. Naye Tanzania gwe anywa amadaafu. Aluddeyo. Myezi esatu n'obayo ogendangayo mwezi. Emirimu gibadde gikyali mingi munnange. Obambi webaye twetikkira. Kamadaamu. Bannaye mbadde manyi byaffe. Kibi nnyo okugenda mu safaari abantu bammwe n'otobakola ki n'otobaleeterayo. Bagamba atasiimirako munna wa bujja. Mbadde mmanyi aleese kyaffenna. Ffe abasajja twekolerera. Ma. Buli origino ekikankulentesezza obwabwe buli origino. Yennyini ogenda okukakwatamu nga konna olabira ddala nti keko kennyini. Kale maama. Kale munange. Naawe olabirira nnyo mukwano gwange. Konza ono kamwebaza okulabirira mukwano gwange. Abakyala abamu tubafuna ne batafaayo ku babba baabwe. Nze wano bwe nzija akacaayi mukampa. Nga weebuga weetala weetala konza nange kamuleetere owange. Kale ogiteeri kati ye Suzani wo Suzani ofudde kala ki kubanga ono wange kale ogiteeri wotebedde eyo ono wange ono Suzani. Suzani ye wa green. Wamuwadde bwa green ozamuwadde buyitirivu. Ate nno weewuunye ye simuleetedde. Omanyi ye si byaliko ebyo byabitenjera esu ye tabifaako. Nange tekyambadde namu kuba tatera nnyo birowoozo saakifudde nako. Yegamba waguze kamu kokka kuno. Kamu kokka era naleetedde simanyi oba naawe tobwetaaga. Nze nkeetaaga. Kaloli kati bw'obadde kunankani ku safari omutima ne gukubira. Ne ŋŋamba wange abantu bange mbatwalireyo ki nenoonya nenoonya okulaba nga abakyala baagala nnyo obuntu obw'okwekubirako. Konza nka mukwano gwange kamutwalireyo akaki akaleesu kamuy'origino. Ng'oweeyo tomufunidde. Ye si byaliko tabwagala. In fact saakifudde nako era nange. N'ogamba kantwalireyo muka mukwano gwange. Wange simutwalidde. Akulabirira nnyo ono. Badde simanyi toli munnaffe nnyo bw'otyo. Era omukwano gwo gugenda paka wala. Era omukwano gwo gugenda paka wala bwe gutyo. Ate wala. Gwe n'ogenda safari n'olaba nga ky'oyinza okulowoozaako gw'olowoozaako ye muka munno owange ng'owuwo gwa asula naawe akulabira tomulowoozaako n'ogamba nti wa munnange leka mutwale. Susan tayagala buno bulungi. Mwagalana bannaffe. Mwagalana nnyo bannaffe. Susan obuntu buno tabwagala. Tabwagala. Naye namanya gwe nti obwagala nnyo naye Susan tabwagala gwe obwagala. Oluusi langi agiriira wano wabeerawo kyayi najja n'alaba. Kaloli kino kirega bwerazi naawe kirega kyokka. Ate nti ki? Gwe n'otambula safari n'ogenda paka Tanzania. Mukyala wo wuwo n'otamuleetera. Nze munno munywanyi wo gw'omanyi otandise n'oleeta mukazi wange nga nze tondeetedde mukazi oyo omuleetera. Mbadde naye omanyi nnyo kala zaagala obwazimanye dda n'ebyamusanyusa n'obimanya omuleetera. Okitutte bubi mukwano. Kitutte bubi, kitutte bubi ntya? Bubi ntya? Nedda. Nze ondeetedde ki? Ondeetedde ki? Mwana, ffe abasajja tetu omusajja buli omu twekolera ebyaffe. Kati kitegedde. Tuli ba mikwano ffenna. Nedda. Leeta n'ebintu byo binnyini. Nedda. John Malemusa ne Kanyanya tugamba ekintu kimu genda wali ku Linda's Boutique. Linda's Boutique eri wano e Mengo batunda engoye zonna ennungi ez'akabi. Bannaye abantu ku Facebook mugenda ne mugamba bannaye uteteeyo bonga bulungi. Bannaye mugendeeyo wali ku Linda's Boutique engoye ze taziseera ayina ebbeeyi zonna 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 kisinziira kigwe kyoyagala quality ki gy'oyagala naye nga buli bbeeyi ogenda kubeera ng'ogifuna. Ayambaza abaana abato mami daddy jjajja senga mwenna muyingira mu boutique buli omu n'avaayo n'ekintu. Balina wallets, balina handbags, balina emisipi, balina byonna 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 ebyabakyala n'ebyabaami. Engatto zonna ziri eyo, canvas byani byonna byonna, buslippers byonna gyebiri wali ku Linda's Boutique. Osobola omukubirako ku 07 02 99 07 66 ye Linda's Boutique. Tabu kyawo omwami okutambula n'aleetera muka mukwano gwe ekirabo kyalabye nti kyekyo. Muba muli ba mikwano. Ate mukwano gwe tamuleetedde. Kati amuleetere ki? Temwenkana, temwenkana akugulire ki? Naye ekyo kiki ennyo? Walisanyusa na busanyusi. Tebenkana anaamugulira ki? Ne bwe baba benkana. Nze bwe ndeetera mukyala wo mba mpadde mmwe famire. Kiba kyammwe famire.